naye kiwali badde obuuza nti lwaki ogenza osinga abaliyo n'otukeeri bwogenza osinga ne batandika okukusinga olumu ne bakugoba ne mu kirabu oba weegoba wekka asijja kusobola standard neguga nibigaana olwambeera ensonga ezo ssatu zenku omulabi wa terefayine yaffe njagala nga tugenda mukuumulamu tusooke tunulire ensonga eno n'omukulu ono abantu baagala okukulaakulana era abantu balina endowooza nti wabweru waliwo greener pastures waliwo engeri gy'oyinza okuyambibwamu n'okweddaabulula neera mangi ate abagenda ebweru bwe bakomawo wano obalaba obulamu bwabwe bwakulya ssente twaba abaana bagenda wano esouth bwewakuba kati oli wa amerika naye abagenza emawanga n'akomawo wano n'alyoka akanyuga bukanyuzi ssente n'alyoka agula emmotoka ez'ebbeeyi n'alyoka abeera nga ha obulamu bwesibwe buno bwa bulijjo advice gyoyinza okuwa mu nayuganda yina agenze ebweru ng'ekimuntu tte kukyusa bulamu mbadde nsaba otereezeemu kaawo katono abantu abava mu amerika okumuggyako ssente olina kulwana omuli bazibu omu South Africa teyetaaga kumusaba agira bugiza ati omanyi lwaki Africa tebakubuuza kati South Africa bakubankube sente bakubankube sizakukola naye omusajja se gobiwulira babeera mukufera abantu omusajja osiiba ku mashini ku magina oliko Abraham tokota musama wokyo okufa mu winter ne wanyogoga nnyo ngokola sente ngojja nongutandika kuzimansula nedda sebo bwe mulaba bazimansula beeri South Africa bafuna enfune ate baba tebagenze maaso na kukola bukozi bazifuna mu ngeri eyabulijjokola ssente n'okufuna ssente kala abazimansula bafuna nfune tebakola nkole era omumerika omuggyako ssente omanya nti gwe akwagadde obakukkiriza kituufu kwekyo kyakuyiga ndowooza abanaffe abafuna ssente mwali badde mufuna mukali kale n'oba ofunye enfune nene weeyisa ng'akoze enkole obaoliawo ekyokumansa kino kinengeje kiyinza okuwa abantu mentality nti omuntu newaba takoze tagenze maaso nakutoba asobola okuba ne ssente so nga ate kireeta embeera ne culture enkyamu eri bannayuganda ab'enjawulo abamu kibatera n'okuba nti tebafaayo nnyo ebintu bitwala byakusagirira n'engeri gye bagenda maaso n'okuzononamu ate gye buvaako eyo maaso abantu abo ne batagenda maaso nakuba nti bakulakulana tugenda kuwummulamu bwe tudda nkyali ne mukulu Kabaalu njagala tunnyo tugendeko kati mu nsonga ya talanta oba oliawo n'ebiyinza okukolebwa okusobola okuyamba bannayuganda abali wano okubaddiza mu ngeri emu oba endala ate nabo bennyini abali wano okumanya engeri gye bayinza okukwataganamu ne bannaabwe abasobodde okusoola obamu nga bali mu mawanga ag'ebweru.